nga tusemberera amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo, embeera mu Uganda naddala mu kibuga Kampala ekyuka. Mu kibuga, embeera yakayisanyo olw'abantu okweyongera mu bungi nga bazze okutunda n'okugula ebintu bya ssekukkulu. Bw'otambula ku nguudo ez'enjawulo mu Kampala, abasuubuzi bayiwa ebintu bya ssekukkulu eb'enjawulo okulaba nga beefunira ku ssente. Mu kikuubo wasinze okutundibwa ebintu ebitimbisibwa okuli ebimuli, emiti gya Krismasi n'obutaala. Omuti gwa Christmas ogutandikibwako gugula emitwalo 3 ate omunene gugula emitwalo 8. Abantu bagula era nammwe abali eyo mwenna mbakubiriza mujje wano buli kimu ekya Christmas weekiri. Nga wenka ku tent katunda emitwalo 2,200. Yeye sebo nekino nakyo nga bwekiri tetuseera nnyo emitwalo 2,200. Ate kano laziniyako tuba tukatunda emitwalo 2,000. Abantu bagula newankubadde tebagula nnyo naye ng'era bagula. Bbeeyi eri affordable naye ng'abantu bo baramuzako baramuza bwe batambula. Bagula abagula abatonotono bano banina bukyaki, nina bwoteeri, nina bukini ng'omuntu wa bulijjo wawaka nti agenda nyise waka batono nnyo. Akalipagano k'ebidduka keyongedde olw'abantu abafuluma okugenda mu byalo okukuza olunaku lw'amazaalibwa. Twogeddeko n'omwogezi wa poliisi y'ebidduka Charles Sebambolide n'ategeeza nga bwe batadde abasirikale ku nguudo ez'enjawulo okulaba nga bakendeeza ku bubenje. Amateeka of course tewali teeka likyuse, amateeka agateereddwawo, amateeka ge ga bulijjo. Okimanyi bulungi nti bw'ovuga ng'otamidde tebakuwa kipapula, ogenda mu kkomera, ogenda mu kkooti. Okimanyi bulungi nti bw'ovuga ekidduka nga tolina pamiti tebasobola kukuwa kipapula era bakukwata ne bakutwala mu kkooti. David Tamale, Dickson Waiswa, tebakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.